Muganda wange, kino kyekiseera tuwunyise, mukene mu mbugo. Abakazi bangi benda okwekutula era nga benzi okwekutula. Ng'omukazi alinyange yalwala akasagazi. Wava ku waboda, nagenda ku wachapati, uye ku waofisi, nagenda ne ku minister. Naye nga te buli kimu okimuwa mu budde obutuufu. Nga n'amaanyi ogeewulira nga ggwe omuntu. Naye ng'omukazi aliko omuzimu gw'obwenzi. Naye nga weebuuza waliyo eddagala erisobola okujja mukazi wange ku bwenzi. Muganda wange waliwo eddagala erisobola okujja mukazi wo ku bwenzi. Era bw'obeera nga mukazi w'omwenzi bambi mujjanjabe mu buno obudde. Buno omujjanjaba tagenda kuleetera ndwadde za bikaba oba ndwadde za siriimu kuba siriimu aluma. Lino eddagala lingendo bbawa oba tolooze. Naye obujjanjabye omuntu omuzimu ogumuliko ogw'obwenzi ne gumuvaako. Ngenda bbawa eddagala erisobola okujja omukazi ku bwenzi. Gamazima n'abeeranga ne w'abeera agenze wa musajja mulala akantu kagaana okuyimirira. Kye bagamba okuteeka ku kufulu ku bukyala bw'omukazi tubuteekeko ku kufulu. Naye mu kutandikira ddala amannya bampita Dr. Kansi waliyo de magezi. Musibye mutya baganda bange mwenna mwenna gye muli gye mutuusaako engalo. Ngenda kujjukiza ggwe omwana w'e Dubai ntwala eddagala e Dubai oba nnina omusuubuzi atwala eddagala lyange Dubai nirikusangayo ng'oli mu Dubai mu nsi za Europe. Ndisukuma busukumi okuyita mu Sky Night ne posta. Mpozi ne DHL etola okuntwalira ebizigo byange. Nzize ku ddagala erijja omukazi ku bwenzi. Muganda wange mukazi w'abeera nga mwenzi tolumwanga mutwe. Ogenda kufuna padi ye ng'ali mu mwezi. Bw'abeera nga omukazi atuuse nga ali mu mwezi alwadde ayambala padi. Wamala okwambala padi eyo ayituuka ekiseera n'agijjamu gwe bala waagitadde. Bw'amala okubeera ng'obaze waagitadde kwata padi eno. Lwakuba padi eno mulimu eddagala lye tugenda okwongeramu ng'ogenda jjambala gw'omusajja. Bw'omala okwambala okufuna padi eno ogenda kunfuniramu kakabba mutima oteekemu kakakwata nkoko. Eddagala eddala gamazima kandyerekereze kuba mulimu bakompetita bange abawulira ensonga zino. Naye ne lino lisobola okukolera naye tegenda kumalayo nsonga nga weŋŋenda gikunnyonnyola. Bw'omala ofuna paadi eno kuliko olusaayisaayi totutya oli mukazi wo era emmanayo era gw'ogizina. Yambala paadi eno ng'olamiriza ebigambo bino. Mukyala wange gundi nga bw'olwadde n'ogenda mu nsonga z'ekikyala nange okuva kati nkulwaza okuddamu okwebaka n'omusajja omulala yenna. Teri musajja agenda kukuzina okujjako embolo eno egenze ku paadi eno oba egenze ku mwezi gwo. Era teri embolo egenda kuddamu kuyingira okujjako embolo eyange. Era okuva kati nkusibye okuddamu okuzinibwa omukazisajja omulala. Era bw'obeera nga abasajja bakwana nkiddamu. Bw'obeera nga abasajja bakwana njagala obawunyirire babeere nga ti love eggwaawo. Naye nga ate wojje wange kabiyete wange ng'ekivundo sikiwulira. Muganda wange wano obatoloze naye tujjanjaba mukazi mwenzi. Njagala munkwate bulungi mujje gamba kasajja kakansi Wakalogo nedda. Siroze naye tujjanjaba omukazi ave ku bwenzi aleme kutuzaalira baana mu kika abatali baffe. Aleme kuleeta ndwadde za kikaba. Aleme kuleeta ndwadde za siriimu. Tumuwonya okukuuma ekitiibwa kye tulina omukyala. Nkugambye oyongeramu liri eddagala naye eddagala eddala lye twongeramu sigenda ddi kunnyonnyola. Bw'omala siba paadi y'omukazi wo ogyambale. Bw'omala ogyambala bulungi ogyesibe. Yambala bokisaayo oba oyambale
panty yogunga joyamba langa gwomuntu kera kumacha ngendo okole esibe kumubiri oruna kulonna esibe kumubiri oruna kulonna wene maro kusiba kumubiri oruna kulonna bwono da moji kwate ojisibe womaro ojisiba nga weyabadde ojinyweze ne wano waguru waliwo buno obukwato sobolo jitetenganya nobera ngo ojisiba ogambe okuva kati mukyala wange nkusibye obutaddamu kugaba mana yange era akasolo konkasibye kayina kuyingira mu mbolo yange yokka bomala bize uwe byabadde obunfunye bulungi bomala ogenda funa eddagala lyogenda okunaaba kamuleke kanabe muganda wange bomala okanaaba ongatine muko ku maduda ogame mukyala wange gundi njagala ontamire buyaganga maduda okutensu wanga lujjo nze bawo nze nkuloze oyongere ku byoyagala omukyala abeere nkujjukiza ntunda eddagala ly'amazigekikyala amazigekikyala zibenda kubiri ngaesamulanga munyalwa nangekola ps. Ntunda eddagala ly'amanyigekisajja amanyigekisajja nabagamba ntunda muzina kyalozina nozina nozina ne bakuyita omuzinyu w'emmana lufuure nga eyima neyima neyima omukazi n'agamba wawawa ntunda ebizigo ebyerusa ebizigo eby'omuddugavu ebijjako embalabe ebijjako enkovu ebijjako binnamusuna mbuno mulimu abakazi abeyerusa ne bafuna buddimpozi buno bwawayite obutolobojjo bwewamaaso gakusiiwawo nga weesiza ebizigo wano wabulaaka wano waki mulimu abakazi aba engalo zaabwe nga gamazima ziringa ngaezaakwata mmanda nga zabulaaka okwekutula naye nga tobulala bweru ebyo ebizigo nabyo mbitunda ebya black knuckles ntunda eddagala ly'okuweebwa eddagala ly'okuweebwa lijjirako olufuno n'okwogera olulimi olumu banzinira bwerere kiruma nnyo omukazi okuba ng'onyirira naye nga ogenda wa boyfriend waku 5,000 oba mutwalo ogenda okukomekkereza nga gamazima kikutabuseeko muganda wange ntunda eddagala ly'okuweebwa ntunda eddagala erya supalooka eriroke ng'omukazi n'omusajja ntunda eddagala erijjako mugaba erijjako enkovu erigeza akabiina eritereeza ebbeere ntunda eddagala ly'okubeera ngo omukyala baakukyawa oba omusajja yakukyawa ng'oyagala kumuzza ziba ennaku mukaago ng'omusajja oba omukazi amaze okukomawo muganda wange ntunda eddagala ly'okubeera nga bakwanjula ne bakuba embaga ntunda eddagala muganda wange ery'okubeera ng'oganja mu makaago era ntunda eddagala ly'okufuna omusajja akwagala era ntunda eddagala ly'omukisa erireetera okubeera ng'okola ssente empya n'enkadde nkujjukiza nsangi bakitendeka olugudo lw'entebe era ntwala eddagala e Bulaaya wonna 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 akuume atakuumira mpeera.